Owange naawe gwe ate onkubirako ki? Nkugambye tonkubira. Eh? Aa, omusawo atugambye ebintu by'oba teweerabira, ago amagi totuuka nago wako waka. N'akugamba kusanga omwana ow'obulenzi gw'oteebereza atannaba kuwasa ogamuwe agatwale ewaabwe, era olina okukakasa nti nno oyo omulenzi alina abeewaabwe. Kati alina okugatuusaayo nti ebyokoola byonna ebibadde bibatawaanya ewamwe kugwa ddalu, kusiraana, kuluma mannyo, busezi bigenda kudda mu famire y'ako akaana k'onooba osanze. Naye akugambye olina okumeekinga nshawa nga tekannawasa. Eh. Tonzita, tonzita. Eh. Eh. Okakasa? Bannange. Ate gwe omukisa ng'olina gwa naggomola n'ogamuwa. Eh, eh. Ejjukira gano agasooka ge gakoze emikolo, ge gakoze emikolo kati ago galeseewo ago jjukira gano g'olinnyeko abiri ne gwe gakulinnyisizaako wali. Nze nakugamba nti abasawo mbeera nabo abakugu, abakugu abatuufu nga bye bakola. Oyo omusajja omulaba yatta abalamazi kumi n'aba kumi na bana. Bano abagenda abaali batambula bano yabatta tebaatuuka gye baali balaga. Mukugu nnyo. Eh, ojja kunneebaza oluvannyuma. Kati oyo omwana muleke amagi gy'agatutte, ojja kuko tomumanyi nti tomumanyi. Eh, ate awo tuyambiddwa, ate tunaakaaba. Singa tubadde tulowooza nti oba balirwana oba ba ku kyalo bawamu twalikaabye ntugenze zizika ne kitulumiriza. Muleke apaaluuke n'amagi ge. Be bamanyi. Aa, ati gwe ebyabwamwe bigenda kuvaako bano be bagenda ogwa eddalu. Jjukira omusawo akugambye abazadde be bagenda okusooka ogwa eddalu. Omwana yajja okusembayo kuba yawaniridde omuteego guno. Kati bw'anaakutuka, bibe nga buli kimu kiteredde. Tebidda mabega. Muteego baba bagusimbye guba tegudda mabega, kati agusimbye. Kati k'ogwewanuliddeko ekyo kiwedde. Ojja kunneebaza naye toddamu kunkubira amasimu kati naatera otuuka ewaka. Tonkubira Kimbo wano agamba nti bandi be nkolagana nabo obusawo, mwana namugamba nsoma bya ddiini. Kale mwattu. Nze abasawo mbamanyi, gwe siri kakafeki. Abasawo olaba ndoga bagenda bweru ne bagaana ne balemera eka yabwe. Bye. Omusajja ayagala kunzita balirwana bategeereze nti mwendi omulogo nga tebasoma na magezi. Nono omwana oba yalazeewa? Owa weeta omwana abadde weeta omanyi gwana gwe naye wayonooneka busi. Soko gye, soko gye, soko gye tulabe. Omuliro gukikugira gugwako. Muno mu maka omutalinyanga yadde ejjina limu. Nategedde ojja bibuuza. Soko gye jangu. Soko olindeko. Amagi ogaguze. Ate ngaguze sente ziyina. Nsanze omusajja omuzira kisa. Omusajja omuzira kisa kyankoledde. Mutoza omusajja wattu bannaye Mukama Katonda ali mu kisaawo atya. Omusajja ampadde amagi. Yino tule namba ebulako olowooza ameka? Ebulako ameka? Emu, bbiri, ssatu, nnya. Laba amagi gonna gampadde. Yagakuwadde ejjo lwe mugenda mu kisaawe. Ate ejjo? Omusajja akagampa. Wangi? N'akatuuka. Omusajja ampadde amagi. Sirina kye mukoledde, sirina kye nkoze ki, wabula avudde eri gy'avudde, nambuuza. Amagi agakuwadde lwaleero? Yanneetankuulidde. Siyinza kugamba nti oba nsoose mmubuuzaako. Aa, aŋŋambye oli otya mulenzi? Gyendi. Ewaka gye bali nti ye balungi. N'aŋŋamba muno waliyo awaka awammwe nti ye gye bali. N'aŋŋamba mbadde ngenda kukuwa amagi matono naye kankwongereko engeri gye muliyo mwenna. Omusajja era musanyukidde nnyo nnyo nnyo. Ampadde amagi. Kati ogenda kulyako limu, nze gonna ataano gange. Oba gali mu Amagi si gajjo. Bagakuwadde lwaleero. Abange omuzira kisaaga mpadde leero. Soko olindemu. Soko olindemu. Okifunye bubi gwe nno oyagala. Nedda. Ne taata era tonjagaliza. Era amagi yadde bagatu. Soko olindemu katono. Era bwe bagawa nze gaba gaggwa. Allah. Allah. Ngenda kuwa naabi. So ale lindamu katono. Soko lindamu katono kimbo soko lindamu. Kati girika ngenda kuwa asatu. Olubuto nzita soko lindamu. Soko lindamu. Kati no kandi. Owange ye owange yenze. Alo alo etule egunje etule yabadde omwana omulenzi obadde fenna Diana n'abatano gundi ono gundi luwewe amagi amagi omwana obadde ogawadde omwana owobulenzi eh. Kubadde kusigaddeko amagi ameka amagi gomwadde kubaddeko amagi omuwendo gwa mmeka kuba omuntu abeera ne kano akantu kalamba magi mukaaga aba agaba amanyi mukaaga gwomuwadde olina enamba ye olina enamba kakati kyembuuzaamu katono abadde abadde nga kale nga ayambadde atya mu kwambala abadde ayambadde atya eh? Eh, eh? Ngenda kukuwa namagi abadde alina ekisaali kiwanvu kiringa bulawuzi aba bulungi omukka nsika musike imbo omwami akuwadde amagi abadde afaanana ati abadde munenenenenemu ng'ayambadde ekisweta abadde akibiseeko webati ng'akibiseeko mukwano gwo abadde akweseeko nga kafeesi bw'abakuwadde akugambye eki omugambye eki angambye nga tuuse ewaka eh. gye mbangalira mbadde wagalirira mukonga nkimanyi ojja kuwulira ennugu ogayingiza mu nyumba jinga gye bw'ogaje mu nnyumba anti gye wenagaleese yangambye nga teekewa kimbo amaje ogaje mu nnyumba omusajja agampaledde mu kkubo nenga Allah Allah wekitiibwa Allah ali akaana simanyi bannange afudde nga wekitiibwa.